enondoza yange otyo esoka Azawi ayinza okubanga ali scared already new signings eziliwo bana bana atize munna Uganda kamwe side jabade tayagala kumanya obajata naba kutegera nti esobola okubentu yes nti lwachi nkugamba bwentu ba signi bamita nyo muchala mukwano go Zafarani Zafarani kati Elijah Kitaka ne Joy Good Joy Good yaliwa Joy Good yaimba ko nolimba ne bafane mabega ka una kwa sendeza amulimisa Shaza next voice okay era oja kumulaba okay ate kuloko eno jali yabadabula ko push I need the boss dunji oh kakati kunsonga ya Azawi ayinzo kuba alaba nga space temala techa amala ngero muntu yenna attention je bamwa ngo musambi Edrini no signing omusambi oyino okumanya nti gwe singa baleta mwendo omulala nga gwe mwenda abaddewo waliwo ebikulemye yes ebireso lyo kukola because che signing saba sambi tebajja kusaninga bamwenda babiri kubeera omwenna mukole ekintu kimu omwa ino kubeerawo omuna akola ki nafuluma ne bakutunda oba nobeera katebe ono lwali funa inja rosambe kati Azawi either atyo kubeera katebe oba okukola ki kati ye kulitingira space in case kino kire maina plan B singa kibao exit route ebao already sympathy berenga mu public jeri nga abantu bajja kutula bagambe bambi era naye kyangu nnyo okwe defending anti statement ze nakola zezambiridde kuki okunfulumia but I'm seeing it coming nadalanga waliwo signings ze zesatu eziliwo ngokoze ebintu nga bino nga swangiza bino yakuleta kuba muyimbi kati kati gwe bintu byotandise tebiri rating na kuki na ku beliefs ezache kibiina ekya kusaininga kati of course automatically bayino kola ki either kuteka katebe nga tebakugobya noweta mwaweka oba ensonga yokubiri kwaneleza nyo ku Busasa Media webale nyo webale dalo kubango chatu goberera Edwin Kaumachinaro age manyagange yakowo bwavu munsi tokere ku nsonga ndine comrade Chris onako rwalero twakala kugera ku nsonga za Azawi Azawi soko babuzeko babuzi zako mwena amanya ne dobozi comrade Chris yes nondo zakati silimu pia kubole nakola kodda nawe banda bakodda yes yes just ndoza baina kulinda bulinzi tugenda kubaweleza yes yes why esonga za Azawi wazirabiyeko nasoka nenda ba Azawi nga avuddeyo complaining nga ku bintu bya politics bino nga asula yo katono katono na mala just na teka yo poste kunga abantu walk to parliament on abaddewo kwekalakasa biki bye tubaddemu unfortunately na mana ajideritinga yobo lyao after some advice yafudde ya tera na lumba abayimbi na gena maso nokuba sababa veyo bogere ensonga baveyo bayimbe kubiruma abantu baveyo actually nakola direct participation mu politics wegwanga and tulabye muyimbi bobo nobera mazina genchima oyino gumira emichida naye kadde nkuite tuogere mutulabe kicyoroza ku nsonge eno kino kireka wa Azawi what is your take kubyone bigena maso ekisoka kano tugenda kata andika bwetu ti Azawi exit omanyi kigambo kye bayita exit kuba kufuruma kufuruma kati Azawi ekubolye eri mufurumya swangiz diri kumpi diri kumpi I'm seeing it coming okusebulwa echo nchikubuliridde wano nchikubuliridde wano ku busesa media yes nchikubuliridde wano it's just a matter of time ayo gundi Azawi agenda kufuruma Swangizaven lwachi aha webale ensonga lwachi ebanga lyonna lyomaze waliola byeko Swangizaven ngeri mu bintu bya politics anyway oba omuyimbi yenna nedda nebadde oba olyawo teyina ludda lweraga lwegwako strictly entertainment yes yes kati music label ngeno tesobola kukiriza kufirwa do you know what it takes to build a music label
Mbadenga. Mwenga azawi. Ochimanyi. Mbadenga mbobera kusaidi ya abantu. Nga abasange bachogera nti abali abogera national platform bali kurudda rwa abantu. Oboyina namba zizino zonna. Anti katinze. Kiwachi nanyi chikosa gwe lebo. Nguwa saidi. Omuwagizi oli gy'abadde tamanyi oba gy'abadde tayagala kuwulira naye nga ate ntuufu personally I love Bobi Wine okay osegere era ekibiina kyennyinza okulonda ye nuupu nze nga nze okutali musanga ne kati nkubulidde side ya business side ya business kakati singa bukeere nkya nga enale mwetegese ekivvulu obanga mukungu wa enale ne watawanga enale mwetegese wabula kati nga gundi ono wa MP ono gundi vice president vice vice speaker sayebwa aye famous sayebwa ngabo yakoze yes ne swangiza vene ne bajitukira ne bakugana ne bakugamba tukwa milioni 2 mwezi mutano twagalaza wajayimbe what did you do Ataza we atengo ruda azawe amazopo training ekifananyi nti siri nabo aha zaje kuyise business wise abakuteka mu sente bagama tukino yimba wali oyino yimba wali tukwagala mu bayero gendo yimbe azawi ayinzo okugano gendo okuyimba waliwo dilemma awe bera wa signing a contract ne Swangiza Avenue basobola kusuwinga tusobola kugana because they are there for business Sokati alimu kwenyika yeka okuteka wo business ye jari ya mokufuna. Ensonga. Ensonga azawize ya yogeddeko. Yes. Intufu. Ngoge mazima sagalaba na Uganda banfune bubi. Na ye tuino kutunulira mu kifaananyi ekigazi. Nti Julius Chaze yateka wo Swangiza Avenue to make money. Oshegera. Not to fight the government. Oli muyimbi ozimbiddwa ku brand ya Swangiza Avenue. Yes. Atebo obanga ozimbye company ngo yagale standing ewo. Tuina kulwana na government. Tuina company nyingi lwa kwanyizo butazogera manya. But nandi zogedde ne kati nyizo butazogera because nyizo okubanga nkola kinga nzigira ne tuina company zik example ziganya. Yes. Ezama simu kanchogere bwentu. Yes. Siba na Uganda. Ba na Uganda. Ebintu byabwe tebabiguza bana Uganda. Chechito. Ogula airtime. Ogula data. Kampani ezo mirundi emeka jo uliranga director wayo, marketing manager wayo ngavuddeyo ali mu kamera ayogera ku ayagala side. Ayagala position wa emide political. Paye. Luachi. Anti kadi mu mutugamba nti omuyimbi gweddobozi lya abantu. Gweddobozi lya abantu. Kati azawe bwaba avuddeyo kale ye nayogerera abantu nga bwagamba. Is it wrong? Isi chichamu. Chinzi ya konzo kuwendo oza yange. Chichukujia kukuwando oza yo. But you're damaging a brand like Swangiza Avenue. Nti yoli Julius Chaza tunuli the business. Kola sente. Katuwe ya kasaini inga ba yimbi abalala. Ainawo Elijah Chitaka. Ainawo Joy Good. Yes. Anomi imbi ya mlala mchala. Ayuwa kakwano kange kazafalani. Kazafalani. Yes, aina ni kati zafalani. Kati sawe kati ataba sanze wabalala haba. Beba yimbi mukaga kakati okufirwa sente ziri no kuluzinga azawi yes. Baluzinga azawi because after all takola sente ku ground tali iyo are you serious atajali kati wininwaje ku ground yakola sente okusinga azawi kati okuluzinga azawi azawi bali ba muzimba nga ba muzimbi de ku brand eri international nebo tunda music we aha chagano kubotola chagano kutoka wao yes chichalemye ichichaganye kakati saa kati ndoza nokubyogera bino byonna byonna gogamba yakazuka kati okulaba nti banna Uganda banyigirizibwo yayogedde ku yakunza bayimbi nabo baveyo bo yakunza bayimbi naba bayimbi bakunze nabi yakunze ba misa akisema kula na kungaba baveyo ba Eddy Kenzo ba David Lutalo ba Jose Chameleone Jose Chameleone bino bitu yabiyimba ko da da yogedde ne mu bwa meya we yali yesimba we yabiyimba bwe yesimba ku bwa meya ajaba chikire temwamu wakalulu yes atera muchagala muntu yo mwaberenga abaluwanira tenga temwamu wakalulu ne mulonda gumwala be yali asobola lwachi temugambo yali asobola
Yes indeed, tuchari kubusesa media kwa gena masono kuwango tukubelida yuna joli likinga, subscribinga, ate o sharinge. Tuogida ku Azawi. Azawi ya fuse nsonga. Na yolo zatani mkwesa mguwa mubulago kugida ku politics. But however, inzo banko la ya Swangiza venue ngatefa yo boli yao ku opinion za muntu se kinomu kwa twala ba weni nwaji bino ne bize bibera osagaze nga songs teva yo kubyogera ko nge yefula kyesirikide olowoze inzo bera nga eneva yo kwaza wi lwa kubajja sayo gede ku politics kakati Edwin walwo kintu kye bayita character character kintu kikulu nnyo kati echazawi chao kana necha wininuaji wininuaji echiche chiriku kalakita ngo muntu era na haba imbi abala laba ina kalakita ngeye ya zawi manye ngeye ya nuaji jebali bati nuaji ya wali olabao haba wagizibe oba fani besi ye ya jizimbira kwecho cholaba echo chari era ya chiba manyiza era tuwe unya nga wininuaji tachikoze nebu achikola tusobula kuche unya chitake walaba kwa video unongalia Dubai nga mbikini na atu sabala za muko yes echo no wezanzi baba na industry era tuchafa nyo sukari abasajja mu industry chechintu cheta agisa chini herefe esoka chitweka tokabilite kuyengo muhimbi ochegera nechimuteeka mu bantu kati chawo kana kisha necha zawi anti kino chote chitataganya nteeka teeka za gun za lebo music lebo okay kubanga character ya muntu techa affecting a business you know kutwalizewa because bafani becho chibagala kati chintu kya zawi yenga ye chirimu elements ziri bibi otyo ekisoka obo olumba government and we all know what can happen. Echo kubiri yes. Obota business kubanga music le bonga Swangiza Avenue Julius chazo kujitandika one Benoni process eyo batunulira chintu wachi to make money kakati bulokole chintu echo chechiri chenna kugambye ntikati wini nwaji wowo malaba neswa negundi nazawi ani asingo kuleta cent kwa bababiri Wini ya inzo ba singa kaza mukatale kana akali loko yes. Wini nwaji akolachi kuground kwa alinyo katika kubuze chibuzo singo luna kuruchia omuntu yenna ayawukana ko kuvanga kale ali mu government oba enale muyetegese oba jesi muntu ngali mu government nga yategese gundi Swangiza Avenue ne bajitukira ne bachugamba tukuwobuka dabiri mwobu abiri mu butano twagalaza wi ajayimbe. Oh, gwe na nyini Swangiza Avenue, what do you do? Already Azawi ya mazo kwe petroli inganga ali kusaidi eri endale yaba ntwe yaba nupu atave nale mubayina sente kumeza toka matina ya nupu gamba kusaidi yaba ntwe yaba itabanyigirizi wa ate nale mutade sente kumeza itade sente kumeza oba toba minister no niono MOP ya progundi ngabo yakoze master yewa vice speaker ngabo yakoze naba na akasente na kugamba jango imbo kadabiri mwabu nga Swangiza Avenue what did you do eyo dilemma yes. Kwa kama yengeje chikosamu business. Aha. Njigo yuzo butagala kukonta na nabiyo zoyo gira. Exactly. Na yato ona gamba wasai ninga o inakubanga o kola business. Oyimba. Fetuwa tukuteka musente. Tukusuza. Tukuambaza. Tukulisa. Tukurikodingire nyimba. Tuzi promotinga. Yes. Tuzi imbe brand. Yes. Kati fetuwa gala azawi kustage. Ebisika dete bitukuatako. What did you do? Agenda unayimba oba sigala n'abantu bagamba abanyigirizibwa. So which is better? Omuyimbi teyali sanide kubanga ayogera ku politics nga artist. Bobanga toyagala kubanga business ye tataganyizibwa. Because mbiraba ne sahabi facing anti olusi shoze zize zimba zigano okubeera yo olusi bamujja ku stage nga performing nga ebakola ku Devira eno. Omuyimbi tasanide ku participating mu politics ali active oyo. Asobola okuparticipatinga na ye mungerichi Bobi Wine
checho kula bila kuchitusingo kuwa. Yali musajja muyimbi. Yes. Kati tachi alinyo active mwe kuyimba kuba politics ya mtu wa. Naye nyimba ziyayimba lwachi abantu basoba kumukompromisinga because ebintu bino azabi yimbako. Oh. Almost nyimba nga 10 emabega. Azabi ngajia yimba kubina ebintu ghetto tugambire ku Jennifer bye kwaso obitegeere ebyo obulute butwaula. Awo kawa ochechi awo buzibu ebuli bokache kya mulemye ebirabyo nabikoze na yeto kya mulemye obulute butwaula bobulu kati bwaba awula bubata myete mye mu fifi fibot because soso akuchimente ininga aa ne bobo fotia toso akuchimente ninga kati Bobby Wine ye nga ye tumuteke wabali tutunulira muyimbi ngaza uyu ovudde nokola sabu so yekuva mabega badala kwa yeside jali ko mukururo nti ali kugwenu ntira nteka bwenti nebwe kijja abatatukwata out of the blue wabula ali kwaza uyu abakatiriza biri bi yayogera ndi kati zepiteka mu nkola that is Bobby Wine kati bano bazawi nze mbala wali okigambo kye nakoseza ne ngamba opportunity. Ndoza mu Luganda bannakigwanyizi abantu okubeera onti ayagala akozesa erinnya lyayina ne platform okukozesa gwe y'okutuuka ku kyayagala tosa kuŋŋamba mbu azawi leero lwalabye nti abantu banyigirizibwa wadde akyogeddeko leero ne kati tuli mu nsi tuli exposed ku bintu bingi tunosooka notwebuuza azawi ebyogeddeko naye azawi tulage ku nnyimba z'obadde oyimba mu nyimba zo mulimu kale ezibuulirira oba eziruwanirira ku ddembe ly'abantu oba eziri politiko zonna zonna ali sibiyimbye naye mbyogeddeko obyogeddeko ate olimukuŋŋamba nti okubyogerako kikosa lebo gyenva n'omulimu gwange kigukosa anti eri baakusayininga kkolaki kuyimba kuyimba ekyo kyina okusooka n'okimanya otta bizinensi nze nkwadde ekyokulabirako omuntu yenna kyalaba tisinga ojanga gwe minister kolera mu government oyagala omuyimbi azawu yajayimba otukide Swangiza Avenue is there to make money ne komradio bakano kabadi because amanda ba Swangiza abo bakavezanze ba yes a few weeks ago bali bagenze kutua to rehabilitate nokwebulirira nokulaba butayi bagenda maso kakati noku recording a projects ezenyimbe ezenjawulo tolowoza nti inzo bana yo nga take ngabamu gama ntigwe osobola okuyita eno butuchikuba bwetu titugwa wano osegera kwanga siroza nti nga twakava mu refresh course ate okuvaya ate no kole ate ebidamaginga brand immediately nga ate mwakavayo kubulirirwa oba kabadi echo nedda kabadi akobekabao tekali ku management ibanga lyendabide Julius Chazoyo ne Swangiza Avenue gosobola kunde tayo bujulizi wonanga waliwo anyway we bakolera statement ezili political kino kintu kiri kwaza wingo omuntu wachi kugamba personal opinions wachi kugamba bwenti nti mwizo kwa mu element bili oba theory bili esoka enondoza yange otyo esoka azawi ayinza okubanga ali scared olwe new signings eziliwo bana bana ati nze muna Uganda kamwe side jabade tayagala kumanya obaje atanna bakutegeera nti esobola okuba entuufu yes nti lwaki nkugamba bwentyo basaini bamitani oyo mukyala mukwano gwo Zafalani kati Elaija kitaka ne Joyigudu Joyigudu yaliwa Joyigudu yayimba ko nolimba ne bafane mabega kauna kwa sente za mulimisa Shaza next voice okay era ojja kumulaba okay ate kuloko eno jyali yabadde abulako push aina dobozi dunji kakati ku nsonga ya azawi ayinza okuba alaba nga space temala tekyamala ngeri omuntu yenna osayininga omusambi Edrin n'osayininga omusambi oyina okumanya nti gwe singa baleeta mwenda omulala nga gwe mwenda abaddewo waliwo ebikulemye ebireeso oli okukola because che chisaningi saba sambit tebajja kusaninga bamwenda babiri kubeerawo munna mukole ekintu kimu omwa ino kubeerawo omu nakola ki nafuluma ne bakutunda oba nobeera katebe ono lwali funa injya losambe kati azawi either atyo kubeera katebe oba okukola ki kati ye kulitingirawo space in case kino kire maina plan B singa kibawo exit route ebawo already sympathy eberenga mu public jeri
ngabantu bajja kutula bagambe bambi era naye kyangu nnyo okwe defending anti statement ze nakola zezanviridde ku ki okunfulumya but I'm seeing it coming naddala nga waliwo signing zeze satu eziriwo ngokoze ebintu nga bino nga swangiza bino yakuleta kuba muyimbi kati kati gwe bintu byotandise tebirirettinga na kuki na ku beliefs ezaki ekibiina ekya kusayininga kati of course automatically bayina okukola ki either kuteeka katebe nga tebakugobye noweta mwawekka oba ensonga eyokubiri ng'ogyeko eya exit route wayinza okuba nga waliwo ensonga eyokuba nti ayagala kwesimbawo nga bwe tubiraba bakayemba solo we batyo bajja mu parliament ba iruda mani we batyo we bajja kingi sahaja netafu bina ya ayagala kwesimbawo rubageyo nina rose na yajja kwesimbawo rain na yajja kwesimbawo kagamba banabitone beyongedde okujja mu direct politics yono nokuruma ata rain yensobolo muwolereza rain oyo ye mugoberedde azakola statement sezo wa des sobola kuzumwa njja kuyimba naye abadde abyogerako mu comedy we gwakola yes abadde jabikola tatandise kati oyo rain muwatiki kati bano bazawu manya basori bano bagundi bani nina rose babukire babukire tokota eh bagala kulya sente ya mwi wa musoro eh wewe ditadi akubuza accountability atasi ya kukurulukana mpulira eh kugenda wali obo chiso bato chisenga ka sente ofuna kati what is the way forward abayimbi bobo cha yagalo kuyimba wesonywe politics kwa tulabye ko honorable utaya gezeza ko bi balancinga ayimba aperforminga mula mikolo mushozi ate mbaka wa parliament hilo damani na ye okuyimba sinyo but agezeza ko nayo balancinga kati yagala soka kubuza nga tunatuuka abayimbi bano bonna bomenya abagenda okujja mu parliament je bujja parliament eno nga katolu bwa mabwe yagamba omugenzi yes ejafuuka ndoza ya abayimbi sikulimba ndoza kati batandikekoleranga mulonchi oli concert ajitegekenga ku parliament ekivulu kye olusooka omwaka lutegeke mu parliament ndoza wetugenda okuddawo because kati bw'olaba kivudde mu kuba serious kati tufuuse abali mu katemba kati bw'oliranga nina Rose kati naye ajja kolechi aweereza abantu agala chikirira ku bantu bagenda okuweereza abaawa bano bamusaba baaliwo abamusaba bagala chiki era bogenze bobwa nchovola bachai n'obuzibu bwama muli amwe kukutiriza kaina kya mwagalako teri amwe kukutiriza ko ngatana kya mwagalako kati be abantu bola kasono olwo ensonga eyo abayimbi bano sira banja kwa tunina kubali abaliyo bakoze eki tewali kye bayambye bayimbi naye era simwe mwabatuma bana abantu ba bulijjo be babatuma abantu mu constituency zaabwe babakoledde ki babakoledde ki bw'ogenda ku ground n'obuuza gy'ebiri lutaya ayinza okuba agezezzaako weeka kuuto naye yudamani mpulira bamweka okukola ate ekintu kya politics kiina mu feelings ziteekamu mu bantu nti bw'otayogera kisanyusa muntu ajja kulaba ggwe ng'alinga vodde ye gwakkiririzaamu yudamani ekyamukubya ensonga za sente za parliament za abayimbi we zaali zijja ebintu bye yayogera awo principal yamuwabula biki bikyabaana ne bava ne bamusabula so kyekyo kati so what would be the truth to do azawe kugenda maasobadde njagala okugamba nga tunatuuka wa ku brand kwengeri gyekiyinza okukosaamu azawe mbadde nkuwa nkyokulabirako sagala geza nti oba mentioning nti oba kampani z'amasimu ne kampani z'ebyempuliziganya kyekyokulabirako omuntu yenna kyayinza otegeera singa bukyenkya ng'oli mukozi mu kampani eyo oba oli manager abakuwadde obwa manager gwe managing director osobola okuvaayo n'otandika okunnyonnyola abantu nga weesigamye ku political party yonna ng'oli mu public office kati ng'eyo eyagundi oweereza kampani ng'eyo kibeera kizibu lwaki oba oyawula mu ki mu bakastomers ate bali kye bataagala kufiirwa kati kyekyaza winaani ne swangiza venue nti bakastomers ate politics wajja okukosa ayinza okukoseza wamu swangiza venue ne bano abalala baba bafiirwa abayimbi abalimu kati yo swangiza venue of course tejja kuvayo kukyogera yes ejja sirika but inside yo mwejja okulwanira olutalo olwo ono emuteeke katebe abeere bench player
bench kati wanafuka bench player yeke nyini nyini ya jio kumanya nchali watu nchali wa, ndi wachabu yeke nyini ya akole exit ye kati kwenga kukobredio mama gezi chiazawi yogera na ye because akulaba amagezi abeku politics sima nyo wansobo funa kulozi yange msaje na ajimpa azawo nusoke mwegundi submission yange ye ya jiko simbye olimuchala muyimbi murunji era tewali asobola compromising kudobozi lyo oyimba bulungi ne waluwe ensonga yoyino kumanya yakuleta muchi mu Swangis Avenue ngechibina okuyimba kintu kikulu nnyo ne kirala nti esisi mu joyingide eri very very sensitive nnyo nti abakigezezaako bonna bamaliride either baluzinze ebyabwe bonna obanga beegasse ku side gye wadde bavumaganya echo nacho wechiri yao echidala I know kumanya nti kati abayimbi bano banne beyataddemu obeya mention inze bagundi bano ba gundi ani misa kisema kula bagundi bano bakamilioni yes David Rutalo ebintu bino babiyimbieko ebyaddala baina nyembe zibi kwa atako kwa Rutala ina jetugenda batu sosola nenyembezo kati an excitement haza wijaina emulete lukulowoza mbu ya soso kuogela kunsonga zino kati nechimulete lukulumba ate bali abalala osegera nenga teba zeba ogela kunsonga zino Rutala imbye kubintu bino byonna byonna kati haza wichenjaga lakule chili echi ave kukubiogela kukushosho media abiyimbeko whereby nti ku social media tuinaka abantu banna Uganda bajikosa balinga kakadde kamu ne kitundu ku millions za million yana and above yes kati abasinga tebajja kubitegera omwana oweka muri ataina smartphone nenga ina ka radio k tajja kutegeraza wibiyagambye abiyimbe omwana abifuna asaleka ka CD ka memory card obaka flash abiteke mu abiwulirize ayongere yo message ye wotu jo manyambo ali serious nkwe watali echo aba akyali mu muzanyo gwa amanyi azawe ajja kuba yefiriza yeka ndoza ensonga ozuulidde Comrade Chris kwe madena ye twagalo beba za mwebale nyo mwebale dala kubanga mucha tugoberera ensonga wote tuzilamburudde teka opinion ya fenti gata ketafali ne tukubulirira wesalirawo bitwala oba okubireka nja beba za mlikinge msubscribinge msharinge content yono nabalaba musoro kubanga bamufuna bwe kimchi jabanga kitambula bulunyi ze Edwin Kauma Chinarwa aji aruna tumwisizawo aji aruna ko tugena muhaji nakuzo mwezi nga muenda ogwo munana muenda tugena tuliku serena tuliku serena ticket ya 15 sokerwa ko omubada ne meza okadde busatu ali ni skin jali agera yimenye mbana ana tusoka kufangoni Misachi ya Yimba. Nakuzo mwezi nga munano, guwa munana. Independence ya fango ni. Misachi ya gamba si Aruna. Aruna tonywe tonywange njaga. Hey. Te wakauli ya kaiba. Kakabu gamba, netu watuminde nyaba panga unifole simu. Hey. Na dijera yani wangachari yo. Dijera yani jari. Na yu mkwanunga ya dijera yani. Ani umani na yu promoter dero. Dero mumanyi. Dero wafa. Yo muwanvu wafango. Abera yo mlamanju kuchido chari yeni. Abera yo promoter. Uzo kwa mumanyi nengi. Na balala ni ya umulala. Ibla kabadia. Kabadia. Ibla kabadia. Furu figa mama fango ni. Mama fango ni. Alivulala. Kari. Ensonga poiso wezitambude. Mwebari nyo kutugubere na ntuba gariza olunako lulunji. Mbele bulunji. Mwelaba.